Polisi ya Uganda etandise okunoonyereza ku musirikale waayo abadde osi station eweka kiri kubigambibwa nti yabuzizzaawo ensawo z'enjaga mukaaga ezabadde ez'ebizibitimbu n'azitunda. Anoonyerezebwako ategerekese nga Newton asiimwe ngono yabadde osi station oweka kiri era nga abakulu bagamba nti baagala bagguke ku nsibuko y'ensonga yonna. Okusinzira ku mwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirano Patrick Onyango, Osono weka kiri Newton asiimwe yakola ekikwekweto ku njaga e Masulita, ye ne banene bakwata ensawo z'enjaga 12 era ne zitwalibwa mu yafeesi, naye oluvannyuma ensawo mukaaga zaabuziwawo mu ngeri etaategeerekeka era bakama be bamusaba ebizibiti bino nga takyabirina. Omukago gwa Bulaayo okuyita mu bitongole ekya Erasmus n'ekya Capacity Building for Education Program gudduukiridde Uganda ne kavuwa ensimbi obukadde bwa euro 4 mu za Uganda bwe bumbi 15 mu obukadde 14 okuyambako mu kunoonyereza ku nsonga z'ebyenjigiriza. Ensimbi zino zigenda kusooka kuganyula amatendekero okuli Mbarara University of Science and Technology, Bugema University, Moon University, Makerere University, Uganda Matters University, Mountain of the Moon University, Makerere University Business School n'amalala. Wabadde nga yanjula enteekateeka eno, amyuka akulira omukago gwa Bulaaya mu Uganda Gwilami Katarini agambye nti ensimbi zino za kuyambako abayizi okufuluma nga balina obukugu obusaanidde. Ensimbi zino era zigendereddwamu okutumbula ebyokunoonyereza mu Nebisawo omuli eky'ebyobulimi, eky'embeera z'abantu, eky'ensonga ez'obutonde bw'ensi eno, eky'obuyiiya n'ebirala. Glaume Chatraini agambye nti kino kigenda kuyambako okumalawo ebbula ly'emirimu mu Uganda yattu era nga zino ze zimu ku nnyongereza y'abamu ku bayizi 13 abaatwalibwa mu nsi okuli Finland, Bufalansa, Bugirimaani ne Bubirigi, Austria, Portugal ne Spain okwongera okuguka mu masomo agatali gamu. Abayizi abasukka mu 10 olwaleero be bagenda okutikkirwa degree, diploma ne certificate mu ssettendekero wa Mutesa the First Royal University oluvannyuma lw'okumaliriza emisomo gyabwe ekirumba Masaka. Omusasi waffe Tomusange Kayinja kaabituwe. Gano ge gagenda okubeera amatikkiro ag'omulundi ogw'ekkumi aga ssettendekero wa Mutesa the First Royal University kyangetandikibwawo Ssaabasajja mu mwaka gwa 2008. Ku mulundi guno abayizi abagenda okutikkirwa bawerera ddala 10,16 nga abayizi abawala be basinzeeko ku balenzi n'obungi nga abawala bali 683 ate abalenzi bali 477. Ku mukolo guno ogusuubira okwetabwako ne Kamalabyonna Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga nga gugenda kutandika n'ennyiriri ku ssaawa emu ey'okumakya. Bwabadde ayogerako ne CBS ku mbuga enkulu eya ssettendekero eno ekirumba Masaka City, amyuka ssenkulu wa Mutesa the First Royal University Professor Vincent Kakemba agambye nti amatikkiro ag'omulundi guno ganjawulo nnyo ku matikkiro amalala gonna agazze gabeerawo, nti kuba ku luno abayizi bonna abagenda okutikkirwa buli omu ajja kugenda n'ebiwandiiko by'ebyobuyigirize transcripts oba certificate. Vice Chancellor era alaze essanyu nti ssettendekero wa Ssaabasajja ono Mutesa the First Royal University yatuuse ku mutendera ogw'okulambulwa nga guno gwe mutendera ogusemberayo ddala aba National Council for Higher Education akakiiko ak'okuntikko akeetegereza ebisomeserwa nga kati alindiridde kuweebwa kyata. Kati nioba nga tewakyali kisigaddeyo, kati olwo ne bajja ne basalawo ne babalambula kibayita final inspection for a charter. Ogamba ssettendekero yenna abatuuse ku mutendera ogw'okuba nti azze okulambulwa final inspection for a charter tebajja buzi kubalambula ne muba mukirwaniridde. You earn it, you work for it. Tomusange Kayinja ku CBS wano ku mbuga enkulu ya ssettendekero wa Mutesa the First Royal University ekirumba Masaka City.
Disulikathi owa Ntebe Sheikh Faruku Sendija ayimiriza mbagira obu kulembeze bwa abasiraamu obwa kalonde bwa mutwale lye Ntebe naye ataba ayimiriziddwa kino bakiwakanyizza nga bagamba nti kikoleddwa mu bukyamu. Omusasi waffe Kakooza George William ya bilina ita Kasim Ramadan fwe muntebe mutuzalidwa mutukulide mutukadi tetuna we tugenda genda fwe sigaura jabu sekutare kwa zaka hakati sebo tubuza omukama afo kutimiza ya sinzide musema teka omupia uomukadi echitongole echiwalimu that is by mamu county sheikh district kazi regional kazi ni muftibali bakulonde kwa mumbereyo administration ya leo teko kolachi ni hibu chituka adu wanentebe ni chifuke chenja ulo ntate wanu uone county sheikh bali bagalo kumujao echo chetuwakanya ebigambo ebyengeri eno nendala bibadde mu lukiiko tawamiruka olutuziddwa obukulembeze obujja obwa abasiraamu obwa kalondebwa ku mutendero ogw'oku mizikiti okutuukira ddala ku mutendero ogw'ettwale nga beemulugunya ku kibaluwa na mutaayika ekiwandiikiddwa akulira obusiraamu mu disitulikiti y'Entebbe disitulikiti kadhi Sheikh Faruku Sendija ng'ayimiriza obuvunaanyizibwa bwabwe okusinziira mu kiwandiiko ekyawandiikiddwa disitulikiti kadhi ono kitegeerekese nti waliwo obutakkaanya obaddewo ku nsonga ezikwata ku bukulembeze bw'obusiraamu nga ku lunaku olw'okulayiza abakulembeze b'obusiraamu ku mutendero gwa disitulikiti y'Entebbe Sheikh Faruku Sendija ono yakulembeza Sheikh Mansuru Nsamba kyokka ng'abasiraamu bo baali bakakasa nti Sheikh Rashid Kiyonga Muyingo yakulira etwale ly'obusiraamu ery'Entebbe. CBS ekoze kawefube ow'okunoonyereza ku nsonga zino era twogeddeko ne disitulikiti kadhi ayogerwako Sheikh Faruku Sendija n'atutegeeza nti abantu bano balina ebyabo bye beenoonyeza mu bintu by'obusiraamu Entebbe era tagenda kubawa budde. Tubikutte mu ngeri ya kigunjufu nnyo newankubadde nga bannaffe abasinga obungi balina ebigendererwa byabwe ng'abantu nga bo waliwo ebintu ebitatambula bulungi nga byetaaga kusooka kuyimiriza na kwekenneenya oluvannyuma tujja kutuuka ku nzikiziganya nshamba wataala so ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Mu mawulire ag'ebyemizannyo mu mpaka za Premier League Bungereza mu mupiira oguzannyiddwa mu kire kikeseza olwaleero Manchester City the Citizens ekubye Chelsea the Blues goolo emu ku bwereere nga goolo eno eteebeddwa omuzannyi Riyad Mahrez. Bwetyo Manchester City yenywereza mu kifo ekyokubiri nga kaakano eno obonera 39 okuva mu nzannya 17 era nga bwetyo kaakano erese Newcastle United eri mu kifo ekyokusatu n'obonero 4 nga Newcastle eno obonero 3-5 okuva mipiira 18. Arsenal the Gunners yekyakulembedde ligi ya Bungereza n'obonera 44 okuva mipiira 17. Mpira guno Manchester City the Citizens egwefu zene bitundu 5-2 ku buli 10 olwo Chelsea the Blues negwefu ge bitundu 48 ku 10. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabu okululwa aba Uganda bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku w'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyu mwenyu. Essimu 0750598011. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba za fama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited aba kuwekile dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0753 5503 ngabani ne esara Afro Chicks abaluzo mkoko obudu yono kubugema eiraba kora nemele yenkoko no kukuwa magezi mubyo uruzi esara Afro Chicks. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Brazil y'ensi esinga okutunda emmwanyi ennyingi ku katale k'ensi yonna ng'eziggyamu obukadde bwa dola 15,800 omwaka. Switzerland yakubirya emmwanyi eziggyamu obukadde bwa dola 13,600. Colombia yakusatu eziggyamu obukadde bwa dola 13,200 songa Bugirimaani yakuna eziggyamu obukadde bwa dola 12,900. Vietnam yakutaana emmwanyi eziggyamu obukadde bwa dola 12,300. Italy yamukaaga Bufalansa yamu Honduras ya 8 Ethiopia ya 9 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze tudingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya basa.